Onolota otya? Eh? Lero tomanyi bw'onolota? Namazima? Agapulo ge galiwa? Agapulo. Agapulosi. Kama kumpere emikisa mwana wange ekitali mu kuyinike. Amina. Ndabye kye wagenda okukola maama, wagenda okunkolerera. Amina. Alright, I thank you so much guys for watching the channel. My name is Lord Jordan Skawwe, straight out of Market Entertainment. Onako lwaliro bisaidize no Kachiri. Na surprise yendese waliwo mwana ali Saudi Arabia. Na mukolera koko surprise naye kati leero ayagala kubeera nga asanyusa mama we ayagala kubeera nga amusanyusa. So biki byengenda okubeera nga ngula, biki byengenda okubeera nga ntwala kati no yasazeewo niwe mu ye tugenda kwa tufunako entebe eno tugenda okubeera nga tutwala okubeera nga ate maama ye manyi it's always very good okubeera nga ate omuzadde omusanyusa bamuta Morris Jordan Skawwe njagala otambule nange twati zino entebe gwe tugenda okulonda oba sina kindi n'okuyingira mu limuka werowooza bakuita mwami sentongo nkima akafiro zeiwa nkima akabiro kamukuku yagenda okubeera nga atuwa entebe gyetugenda okutwalira maama w'omuwala ali Saudi Arabia yagenda okubeera nga ate asurprisinga maama we nakololero wanjawulo mutera kusurprisinga ba boyfriend ba girlfriend ba chali ba bode bandagi ona yasazeewo omuzadde abeere nga bw'ayingira mu nnyumba bw'ati ng'ekitebe kyatuulamu nga buli watula mu kitebe agamba yes omwana yampa. Anyway katulonde wano entebe tulale entebe gyetugenda okubeera nga tutwalira maama entebe nnungi entebe nnungi kale ogenda kuba olaba mu video just in a clip of an hour gena kuganga olaba mu video ntebe ki yagenda kuganga tumutwalira tatambula nange tugenda surprising maama genda kulira atya nga abadde atula wansi ku mukeeka bakale nga abadde alinamu entebe naye nga kate right this time round mwana entebe zagenda okubosingiramu omwana ya Morris Jordan Skawwe straight out of Market Entertainment oli ku Morris Jordan Media. Thank you so much. Tambule fena tugenda. Alright, I thank you so much guys for supporting me. Bananga, I'm so happy. Lunaku lwalero nno ebirabo bye twatutte ku mulundi guno byabadde tebisobola kujyamu mu mmotoka byonna nga mbutuufu tebisobola kujyamu mu mmotoka ntugamba ate bwe tunaafuna watipa ejja kuba nnene nnyo. So the means of transport eyabaddewo yabadde tukutuku naye nga bannange tukutuku n'adesiment nesobola okuteekako ebintu bino byonna bannange nze bagindetedde manga tukozese tukutuku nga ngamba binaajaako kumbe bijjaako laba nessanyu nga ndi ku tukutuku. It is my first experience but guys it was nice. Mwebale limwadde era kitwasazeewo motoka tugiparking tugirekawo netwambalira tukutuku kati kugenda kuchapa kugenda kola oyo DOP wa Morris Jordan Media oli wa mulere mabega ayogera omwana ayogera alinga gwe bateeka oba kyovola baafuwa na mulere nenga mwebale nyumba bali ddala okubeera nga supporting Morris Jordan Media awo notwadde tutuuse Nampunge kakati atamanyi gye twadde tulaga twadde tugenda Busunju kati ebusunju oyita Nansana nove Nansana nodde Wakiso nove Wakiso nodde Kachiri no kati wano twabadde Kachiri nove wa Ekachiri nodde Nampunge nove Nampunge nodda Ekyannuuna banange waliwo ekyalo nabadde sikimanyiiko sikiwulirangako bakita Kyannuuna Wachita Kyannuuna ekyalo wachita Kyannuuna Guys, thank you so much. It was an experience. I had so Kyannuuna
odda Namayumba bove Namayumba tugenda tambula fena tugenda kulaba nenga pros obalinyo bali bana imwe bali nyaba supporting Morris Jordan's K Media aba supporting ne Morris Surprises mwe bali nyumwe bali dala mwe bali supporting aba boyfriend ba girlfriend ba you know abakomawo ku airport ingwa goli mukomawo nengo yagala family yo ekulabe bulabi ng'otuuse nga toyagala bintu bya kuno nango yagala nze mba nkuno nankutuuse waka surprise obagweko yo nambi kola nenga mabanyuma lidala enamba ye yeri ku screen ya surprise oyagala surprise oyagala chicho nacho nakuno nako airport I am here ku center ntoni nnyo katugenda tu surprise nge mama tutambule fenna tovako mbade mukamanyiza kuba mbalimba ekyalo kya Nnuuna kikino kya Nnuuna kirabe kikyo kati no wano twabadde tutuuse Busunju kati nga tulina okuleka chorus ng'agenda ate tuyingire mu kyalo kino ekikubo kye batugambye okuweterako tuyingire mu kyalo ababoda abo olaba batunuulidde nga balina bye baŋŋamba naye maani nga bamanyi nga they were happy to see me but I love you so much my fans. I love you very much. Thank you so much for supporting Morris Jordan's Kawesa and thank you so much for supporting Aromatic Entertainment because guys abantu balaba films are romantic. I was like wow it was nice yeah so kati wano nga tuyingidde ate ekkubo eritutwala ku kyalo nakalagala so katuyingidde ekyalo yaman katugende tulema ameno gyali katugenda ate tumulabe. Thank you so much. Beraka aba NTV babalanga so mama ne batugamba berako tovao abakola ki abali asante zaffe mwali tusasi kuba bannanga mwete mumanyi kyetuliko katonda wabuyinza katonda wasi lengera gye tuli kati laba gye tuli tuyingidde busuukiyeeno bayitawo bannange ataliya mamanyi mwali tusasi mutusaasire seeka aksam abazirya Jebana bagoba buli. boyi mutusaasira abalya sente zaffe tuli laba atalia mama yake
Bade bamulinyi. Bade bamulinyi kakati. Kati mzee. Kati go bosoka yogana mugambo otya. Akulabye? Kati gwako ne. Onjokeseza mzee banango lwaliro banango. Ajja kalabye. Kugenda umutegereze. Oyo ajja oyo. Nanga te nkaddaje. Oyo ajja. Nkadate kati wonajje. Mugambe tetuli bagenyibo. Mugambe tetuliko Take mulere. Take mulere. Mugambe surprise. Si surprise. I love you mama. Nikubi nyumba za mama. Ebigambo bya kalebule. Bana tutuse naye muzee anjokesezza gola bunaku lwaliro. Kati wuya ayagala muleeta eno jukira ffe tubadde tetumanyiyo. Kati mukadde kati wuya atamuleese. Tusose ku amazizaayo. Amazizaayo. Ni bannange olwaleero. Kino surprise go kyoba manya leero kwocha bwocha. Nenga tetunayo kyo. Tategedde. Tanaba taina cha. Taina chamanyi. Amin. Taina chategedde. Taina. Nkakasa trip. Wallahi. Amanyali. Asanyukidde oli. Mwetabalina. Tatuliko. Tatumanyi. Yadde n'atamu. Baba tatumanyi. Asanyukidde oli era wuya muyingiza ne mu nnyumba. Bayingidde mu nju. Awo kikoze bulungi baba bayi. Kati bw'abaana mwe mama tategedde. Taina kyategedde. Era surprise. Kigenda ko. Kale, bamuta click one from kakati. Abayimbi be Kampala. Kakati. Ono ye mwana ya surprisinga mama we onako olwaleero era mama gwe tugenda okuwa ebintu bino naye leerawo so kati agambye kajje surprising naye amwebaze ebirungi neka katusabe nti mama yono kubanga waliwo gye twagenda ne twocha ne tubiwa omuntu omulala naye obbi mujjakolo twagenda ne tusurprising omuntu ebintu ne tubiwa omuntu omulala kati boy okukoza okubi mujjako yagamba atya muwalawe amale naye mumuweereza bintu naabite yagaana ekyali akisam yagamba atya Sewo naye muwala we amuweereza ebintu abaddiza ebyaffe okukakana ng'ebintu biremeddeyo kati twegayira mwegayiri ne kati teekako ngeri obudde buyise teekako nyumba z'amaani zokka wega bikonda gundi ndi wano kati tusooke tugendeko n'ebintu ebimu tugenene tukutuku wali tusooke tundeko tukutuku tusooke tugendeko nakyo ne keeki tugendeko ne keeke ne keeke wagigulidde ekisipi ekipya wagigulidde ekisipi ekipya yatukutuku ejasembera wali
makona engatempya saula mwana saula mama tukusaziza mama surprise wetu msima mama I love you, mama. Mama, I know. Manyo is surprised. Ogambye mbona tukuswaziza. Surprise tubajetegekera. Asobola kuyimbira makayimba kala. Tawa naye yakuyambeko. Yakuyambeko. Esokera ddala twagala okwetondera okukusanga nga bw'oli naye ate tolabika bubi. Mama mu kyalo ffe bwe tuti tulabika bwe twanga tuli mu kyalo kuba saa yonna tuba mu nnimiro tuba mu kulima ye tubaamu gwetukula na nnyo. Mama nze singa ondabako nga ndi mu kyalo mba ndabika bulala. Zino saa ziba za kukola nsanyusa okulaba mwana keeke eno eriko I love you mami yiyo kakati soko mbe kusimu ginakuwadde waliwo atutumye era nga atutumye oyo atugambye nti maama wamubeererawo mu mbeera embi mu mbeera ennungi n'omubeererawo era akwagala nnyo tali kwerabira era agambye kano akatono kakoze katono nnyo kukyayinza okukolera okukulaga nga bw'asiima kwebyo bye wamukolera. Tali kumpi ali wala ensonga lwaki asobodde okuba nga atuma ffe tukutuuseeko obubaka buno naye nga tonnaba mutiiba yaani mbadde nsaba katusooke tuleete ebintu ebirala byakuwadde bwe tuleeta ebirala byakuwadde ani tomumanyi kale ojja muteeba ojja muŋŋamba kati maama mbadde nsaba tusooke tuleeta ebintu ebirala byakuwadde biteeke wano mukulage oba omulabye maama olako olabye mu simu yange tonnaba mulaba tolaba
Ango tulabye. Mbalabye mmwe naye sikirabamu muntu. Esi mutozagirawo muntu. Ojja kulaba mmoja mutegeera. Kati mbadde nsatuka tuleta ebintu biri. Nteekawo wano. Neno keeki nayo yo. Asabye ogisale. Ogirye. Soka tuleta ebintu biri. Ebintu bya mama. Magaline bakatuba. Umata kumira mpera. Amina. Kamanga yebalo kubantu abaana bange. Mama. Engotuuka. Okay. Banange mukamanga yebale. Mukama Katonda we banange ngayire kukwata ku baana bange. Amina. Kama bampira obulamu. Amina mama. Bampira obulamu bw'emirembe obutali mu gubike. Amina. Kya Mukama kibeere naye. Amina. Kati mama. Yono. Sembera ko wali katono. Kati yono. Wamutebye wagambye ani? Rose. Yono. Yoyo plus wo? Yono plus wo mama? Mama yono. Yono plus wo? Kama kumpere mikisa mwana wange. Gambe oyo. Kama kumpere mikisa mwana wange ekitali mu kuyinike. Amina. Ndabye kye wagenda okukola mama wagenda okunkolerera. Amina. Mukama yebale okukulembera. Ayongerere ddala okukuuma mwana wange. Amina. Amina. Mama, Rose, byantumye bingi. Nagamba nti ekyamazima. Ngira bwe mbikugambye wali. Titalina kyayinza kukola. Kiraga kusiima kimala. Naye jali akulowoozaako era asiima nnyo ebintu byonna ebirungi bye wamukolera. Weebale kumubeererawo, weebale kumulaga. Mama zino ziri kilo 25 ezo sukaali. Zino ziri kilo 25. Zino ziri kilo 25 ez'omuceere. Ejo miti gya sabbuuni. Kati ekirabo kino mama gwoba okisabuukulula. Sabuukulule okimulage pulosi nti kyatuuse okyegeze namo.
Sintunge naye tujja gituuka. Alisanyu ly'omuzadde gwe. Siwa mwami wange. Wankwesa ebintu. Wankwesa ebintu mwami wange kiwa. Naye. Kajiwampu nnyo. Kajiwampu nnyo. Waliro naluta ntya. Onooloota otya? Leero tomanyi bw'onooloota? Mama zina? Agapuulo ge galiwa? Agapuulo. Agapulosi. Benaye. Ole mama nando boli nayo. Mama pulosi. Bino byonna kugambye tajina kyasobola kuwa kimatiza. Naye asiima byonna. Nanga asimira ddala. Asiima. Nange musabira Mukama Katonda yekka. Amina. Yoga. Saule mbaga. Oli wa mukisa mama. Ebalasa. Jangu mama. Jangu tukonera wano muziki. Saula tukonera wano. Gonna baraka. Why? Mulete makwali, mulete. Da! Una, sokwa lino. Akatola tukuziniremu. Mama kasoka kuziniremu. Kibata ndongo. Sabule ndongo mwana. Pulo! Alisanyu chimama nacho chisanyise. Nenda na rini. Mvuje. Pulo. Mama huyo. Mama kasoka kunenemo muziki. Kwata wana. Konele mama. Huyo. Alingene mama ani asinga. Raboti. Pulo. Webale mwana wange. One mbaga. Kale. Aga kudefa. Bengo mingana. Kwali? Mkwali. Kikadde kingine. Tofayo kukola bera ningo yezo. Uno bera ningo yezo. Omwana wange. Neyo ngoma nganda. Banange ate yo ngoma nganda. Aya basi.
Mama nga bwafuna data oyogereko ne muwalawo sobola omugambayo obugambo wano bwagenda okukolaba awo nga sitolita oli bwafuna nabafuna data mwana wange Pulo Mukama Katonda yebala okutemera ekkubo n'ogenda mwana wange n'oyiiya amina wabula nkusabira emikisa emirungi n'obulamu obw'emirembe obutaliimu buyinike munange ekyo ndaze mbadde simanyi nti ndikiraba naye Mukama Katonda ono munange atasasulwa mpeera yeebala okukunkumira yeebala okukukwatirako gy'oli ku mulimu gwo weebala okuguma n'ogumiikiriza munange abakama abo notobalaga bukambwe bwalina bweno Pulo yalina eno obukambwe banange yali mukambwe naye Mukama Katonda ono alina ekisa Pulo walina obukambwe ng'oli e Uganda yamukwatirako bambi mama yeebala n'abamukakamu n'agondera bakama be naye Mukama Katonda ono mwebaza buli kadde buli ku makya buli kiro akukuumira ddala obulamu bwo bwonna mpaka lw'olidda tulabagane amina mama esaala eyo Pulosi webale nnyo webalire ddala ebintu byonna byokoze ate katukulinde bane mwebale nnyo nakubeerako mwebale nnyo mwebalire ddala mbadde sibisuubira nti ngenda bifuna abadde tobisuubira mbadde simanyi era mbadde sisuubira nti ngenda kuba bwenti naye kati entebe nange bwendi era tugenda kuleka tuziyingiza nti bannange mama kiki ekiri eyo konze mwana wange simanyi ani Masembe Masembe mutabani wo nakubuuza mama kyekiri eyo nomugana tomanyi simanyi munange nti kiwansabye enamba yo naye sitegeera kiriyo konze nange simanyi kamulinde kiwa akusabye enamba amusabye enamba yange nga nkubira mbuuza konze nange simanyi nange kamulinde ndabe mulamu kiwa kyakola kyaŋŋamba era kiwa asanze wano nga twogera ne Masembe nagamba nze neraliikiridde mukonzi ate weeraliikirira kyoli mulamu wange taata wammwe ate ananzita tasobola naye bwanajja nti ngenda mutwale wa muganda we Sendawula ate mugambye nti nja kutwale wa muganda we nagamba saagalayo njagala gwe oyo omwami wange bwaŋŋambye se agambye nti yoyinze saagalayo njagala gwe nange nemulagirira wembeera nomulagirire waka ye kati soko olineko maama bwe tuyiseewo n'ebintu n'olaba ebintu tofunye mugamba nti naye kati ebyo oba byani ate nolanga nga tupaakinze waliwo loole ensi eno loole ow'ebinaaka neera alina katukutuku ako mbadde mmanyi loole atwala bintu bye naye bwaŋŋambye nti ntuuse eno ku kasozi ne mmanya nti ogenze wakavuma wali onzedde emabega emigundu ebiri giri emmanju w'ekiyungu kati awo sitegedde munange embeera nange nandibadde neteeseteese ddala babwesanze kati mama bwe tufuuye omulere n'owulira omulere ng'olaba anti mulamu kiwa naŋŋamba abo bagenyi bo konze olimba nti abo bagenyi bo teyanzibiddeko ku simu tasobola kukubbirako bwebiva tetukubbirako kakati no kati mama gwe tukusanze bwetu tuna ne gwatwasanga mu nnimiro ku nkumbi ye ng'ali ku nkumbi ati alima omufunye gongere omufunye bagenda kuterako lutezi ogambye nno wakola ki naboonabona n'omwana wange oyo banange Mukama nga yeebala okumuwa omutima omulungi nanzijukira amina Mukama nga yeebala omulungamya omwoyo n'amanya nina maama kama mwongere era agambye ebbanga maama byewamukolera byonna ne mubonaabona nga muli babiri bino byayinza okukusasulamu n'ebisingako wano akoze omulimu gwa bbeeyi omwana wange yebale Mukama omukulembera amina mukulembedde era saala zonna ngenda kubeera nga nzimbwa buli lunaku buli kumakya buli kiro
kwesabira omwana wange. Amina. Nange nikusajja mubaako nnyo. Amina mama. Kama yekka yamanyi. Katonda yekka yasinga okumanya. Birungi no mama. Mwe musirike. Wana wangu yalabye kuno bayita kuna kiragala. Wano nakiragala. Wano bayitawo luteete. Nakiragala tekali akatawunike mubadde mugendo yingi. Wano bayitawo luteete. Nakiragala yeeri maaso. Agenda mukayogera ng'asaaga ngenda mama ngenda bweru. Mwe Nanze mbiyita byakusaaga. Ng'agamba ngenda bweru. Njagala genda bweru kuyiyanga munange byatuukirira. Mukama kyabagulidde ekkubo banne tekigaana. Byonna byonna ebintu bya Mukama. Kasita ogamba nti Mukama Katonda nkwatira akakukwatirako. Nina moto yange eri. Yogamba obuwanguzi bwange buli ku baana. Ye moto yo. Moto yange weeri awo. Amina. Naye munnange era abaana abo nwaniriddde abaana bange. Paka gwe bakutte ne batandika okwetakulira. Munnange byebyo. Essanyu ly'omwana, essanyu lya maama. Maama tokaaba nkulaba ngera omuzadde. Tokaaba ssanyu. These are just tears of joy. Aprosi we bali bali ddala bino abazadde bibatuukako. Mwana akoze. We bali nyo prosi we bali ddala. Mama kaika no. Mwana blows kyatukoze. Kati jikwate. Kati mama Mali kuna bako mungalo. Mama kechi tebajinabira mu ngalo. Boli bwobeera. Kechi tebajinabira. Bajite kyaze. Mama. Kechi bajinabira mu ngalo. Banayi pulosi munange. Pulosi ya kikoze. Negomesi zizo kitambala. Bawo, babugalo. Babugalo. Mama. Linda katini. Jogo nyoza akapulo. Katonda wabuyinza Katonda wakisa agoge gabadde agapulo. Kakati mama Okuwangala kulungi. Okuwangala kulaye mama. Kati mama imirirawo. Jangu babogere ne mukyala mukulu munno ku kyalo. Musalike ekyo. Aksamu soko veyo. Aksamu jangu. Aksamu. Kakati mama tubale erinnya lya pulo, erinnya lya pulosi. Pulo P R O S Y. Kati mama sale. Ogabulako bazukulu bakabula. So pulosi bwetu betwadde onakola lero mama tumuletedde surprise ye. We bali nyo bali dalo okubeera nga ate buli kimu okikoze bulungi. Bambi we bali okujjukira mama nti gyali nawe bali kujjukira buli kimu nti gyekiri. Bano abazadde be batukuza era be batubeererawo naye abaana abamu bwe bakula bwakula agenda bugenzi takomawo. Ne pulosi bwe bosobodde okujjukira nti mama gyali n'okomawo n'omuwa ebirungi. Kalye ne ku kakeeki. Tuyanguza. Ejje tuli eno mu byakulya gwolyeyo. Wabubiri kubanga Tebagabakamu. Mama mugenyi. Olubuto tebakyalayo. Mulubuto tebakyalayo. Ate ono mama ani?
Mama tokira muntu kuliiso towaako omuntu wadde empeke biryo wekka kuba biryo